Opio Yanwera atemera gy'obukulu 48 ng'oluva mu disitulikiti ey'eggulu yasobeddwa oluvannyuma lw'okulumbibwa ekirwadde kya kkookolo w'omutwe ng'ekirwadde kino yakifunira mu kkomera oluvannyuma lwa musibe munne okumutema enkumbi ku mutwe nga bagenze okulima. Agamba nti mu mwaka oguwedde yayimbulwa ng'abatwala ekkomera gye yali baamutwala mu ddwaliro e Mulago gye baakamutemera nti alina kkookolo kyokka nga talina nsimbi zimujjanjaba kubanga bwe yali ayimbulwa teyafuna wadde ekikumi nga bwe guba ku basibe abalala. Agamba nti abasawo baamusaba obukadde obusoba mu 13 asobole okulongoosebwa nga kino kirina kukolebwa mu mwezi ogw'omwenda omwaka guno wabula nga talina waayinza kujja nsimbi olw'ensonga nti talina wa Luganda yenna. Awanjagidde abazira kisa okumukwasizaako asobole okulongoosebwa kuba mu kiseera kino asula mu ddwaliro e Mulago n'omwana wa muganda bamuyambako wabula nga naye talina busobozi. No food. Man, I sleep outside, dressing my wound. This is the real bone which is outside. I was crying for the world. If they can help me. No child now. I don't know where they are. Even this one, the father is calling him back home. Gwe wenna asobola okukwasizaako Opio osobola okutuukira ne bulenga ku buweereza obw'ekkanisa eya Good News oba obuyambi n'obuyisa ku ssimu eyo gy'olaba wammanga.